Ula msiza mwana wadadi ama nye nedohozi wa mta kujasema momia wapa kujasema nede agala wana kure tukina vila nga tutunulia ebimu kubivira ko omwami okwevera mu size size etambuza abachala kanaji naji omchala natu kano kubira nga anoba mofumbo wa size eno kwevera bichi ebivira ko msaji okubira nga size yentono wapa yevera mu size echo kubiri chetukeno bila nga tutunula ko ya masturbation ko both sides side eyo mchala ne side eyo mwami masturbation omchala mkola atya oba yemazisa atya omwami yemazisa atya bye bintu bibiri bitunge nobanga tutunulira oba bisatu okwevera mu size masturbation ko side eyo mchala ne side eyo mwami amanya ne dobos ko kyasema ne dagala nga tunde bizige balance ngo so ko mchala ngo ino so rafo kuka tunde bizigo ebitya ko rush ko rusoso ko ngo ina rush tunde bizige softening ko gamba no bela ngo ino so or soft nga or smooth atenga ro growing obanga rufana ngo ra baby omto mwana matati tutu ndira tala etaga lya mazi wali twani samusa mula mseleza express esamula ne samulanga wesenya gakaga gali tega kalira oba mfuna obusamulira omusajja tega kalira olukwatako ng'omusamulira omwanyi olukwatako kwasi kunywa ntu nobera ng'okola ki ng'okyankalanirawo eddagala weere eri amanzi gayekyekyala nobera ng'osamulira omuti omusajja anti nagamba mwannyinaze omukyala obulungi bwe bwera bwakwefaako ate kapitowo yenna bunya tewali kweta okutwala musabo kuloga musajja berango olunga nabunyayo omwami ono agena beranga akwesibako lwa birungo byotadde mu nabunya ati nagamba nti no nabunye ejjudde eina ebintu bisatu binene wammanga eina amazzi angatakalira oba amazzi agatali mu kisu nabunya eno kuberanga emima oba eri tight ngomwami buli kwajingira wati ajifiringa oba ajiwulira nabunye tekedo kuberanga ine bugumu echo kuna kankubire konko gambite no nabunye ino kuberanga ine enziji ezigala nezigula nganzizi ki ezo enzigula nabunya no kujikana zenfuli linya obaba longo bafe owe bigaga buli omwamchala wabanga abina oba ina package ya wansi chikina muvira kukuberanga maze okuloga omusajja we ngatagenze musabo nagamba nti nno gwe onoole mu bikola oba bikolera omwami wo abalala bagenda bimukolera anti abaganda bagamba nti nno omwami abeera taki taba womu oba omusajja abeera asajjala tabusajjala asi so kati wanasajjala atira ku mwoli nga ye yajjula nga mukazi wa ddala munnange okumuzza lugenda beera lutalo anti yoli yaba yabirunga bamutakoja sema nga ntundira ddala eddagala eri lightening oso gwengo ndi mukyala ososo rafu okuka lulimu dark spots ebidugavu tuna eddagala lyamaanyi g'ekisajja gw'omwami musimanya wakozesa masturbation otekayo tesininga kuvaamu tonaba kuteekayo bakulumansi nga bulumansi nzigwenga kwomusajja era n'omala olubanga oluyingira ebbukumu nelikuba n'omala olubirowoozaako n'osamula jangu minga nkuwa katakala kamusitula ndodo osulu omukyala omukubire ko nawe waguru musiringa tebugwa nga joko mu kufumita je gukoma okukola ki okwereega yana nkweddagala mwana wa daddy eberenga zubudu ya feno nga joko mu kubira ngo yingira omukyala mutufo kyo kunafuwa yeyongera bweyongeza okukola ki okweska oba okunanuka oba nfuna munange tunurunde eddagala lya size bintu bingi ebisobola okubeera nga biviirako omwami okubeera nga yeevera mu size osobola okwevera mu size ng'okukozeseza masturbation gwejokoma okubeera ng'okuuta zubudu eno etukana etandika okubeera ng'ennyama yeevera oba ekinywa kitandika okubeera nga kyezinga kyeveera naye gyokoma okubeera nga okitreatinga oba okinyika mu mukyala oba mu ddagala lyakyo liri eri omukyala mu kitekeddwa okubeera nga kigenda ate tekyeveera kyeyongera buwangaazi anti kuŋŋamba gwe muvubuka gwe ali eyo oba omwami ali eyo ng'ozannyikiriza obwerere bwo kikomye okuva olwaleero kubanga kirimu ebibi bingi by'ogenda okubeera ng'olaba gye bujja eyo masturbation akuviirako okubeera ng'ozibikira enseke
masturbation ya kuvira ko dalo kubera nga to chaimira ko dalo completely no beranga omutwe bagamba ntino yatomerwa endiga ofuna masturbation akuvira ko okuberanga to chaina bwagazi ngoli addicted ku kintu ekyo ate gutuka nogo gwennyini nguzubudugo kuota ate gukyasobola kuyimirira gukuota anti wagono na yunona fenga fa basajja katonda tukola zubudu ya fenge eri sensitive nyo atenge na wansi wayo omusuwa kati guno omusuwa jono oko mukwena ngo gwisako gukuuta gukuuta ne bisabuni oba ne oyiro oba ne bizigo kukena kutuko kubena nga kukola ki guru zingo bugumi inkiriza ngo yingidde omuki omukyala njogena kutuko kubena nga otuka kumuki ku nsonga enkulu eyokubera nga ofunye omukyala wo mutandika okubeera mu kikolwa amangu ago amazzi nga gakuvaamu oba ng'osammulirawo bye biri bye wakola mu ntandikwa binagambye oveeko ebya masturbation oba onfuna kakati nkukuutya ne nkugamba lekeraawo okubeera nga wezanyiikiza afuna eddagala libeere nga litandikirawo w'okomye likutereeze ogenda okubeera ng'otuuka ku mukyala wo nga munnanga osaza kimu obadde okimanyi ti nno n'omumu abakyala mukola masturbation mwezanyiikiriza kituufu bya ddala mubikolera ddala anti mwe mulowooza nti nno basajja bokka be bafunamu obuzibu masturbation ninaawe omusikyala ofunira ddala obuzibu obungi nga wezanyiikiriza gwe buli wodda onootandika okusettinga obwongo bukole kyebutalina kukola oba ekitaliiwo oba onoona ogenda kutuuka okubeera nga obwagazi tokyayina kigenda kuviirako okubeera nga biini yaffe ngaffe abakyala ngamba kali yakaleeta amazzi kali oba onfuna nga keeveera mu sayizi kakendeera kasiriira oba onfuna gwantekedde nkusaba obeere ng'okomentinga nsobola okumeera nga mmanya nti tutambulira ku peji emu anti keeveera mu sayizi kubanga okakola ki okakuuta gwe nodda waggulu ku nnabunyaayo ewali sensitive kamera ewasibuko obuwoomibwo n'otandika okubeera ng'okuutawo obukuusa okuutawo okuutawo obwongo obulimba kagenda tuka okubeera nga kavaamu amazzi ago wekanaavaamu amazzi ago gyonookoma okubeera ng'okikola kigenda kuviirako okubeera ng'oyonoonekera ddala byo byowulira nti nno kadaama biini yaggwerera atakyalina biini egenda kutuuka obeera ng'erikola ki edda munda naye oba owone banne bakozesa machines zino ezivibratinga bwe wabeera ng'okozesa ezo machine ezivibratinga oba zino ezikwa ng'oli kwekoonesa machine ogenda kubeera nga ogaziwa obuukuuka katukwatagane mu paati etto amanya nedoboozi kwa jasema nsanga wakasenga ku lugudo olina kawuka entunda eddagala lyonna erikwatagana ku bintu ebyekisenge wamu ne oil owemikisanga ava Saudi Arabia bakozesa ne bakuleka awo oba onfuna bakwagalako ne bakuddukako embaga eremye kyangumenga nkwalaka oil obeera ng'otereeza buli kimu akuume atakuumira mpeera.